okulota nga oli bwereere mbaniriza ku Chosen Generation ze brother Steven twakutunda ekirooto kino thalale bantu bangi nnyo baloota ekirooto ekyokubeera nga bali bwereere basingira mwali mu kirooseeko nga weebuuza ekirooto kino kyali kitegeeza ki oba ekirooto kino kye naloose kitegeeza ki. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Naye ekirooto kino ekyokulota nga oli bwereere kitambulirako ebintu ebiwererako ddala. Ekisookera ddala kiyinza okutegeeza ekiswalo ekigenda okujja ku bulamu bwo kubanga omuntu ali bwereere aswala. Nawe bwe tuddayo obwereere bwe tutandikira okubulaba tutandika okulaba ku musajja gwe bayita Adamu eri mu kitabo kya Genesis. Adamu yali mu kubeerawo kwa Mukama. Adamu yali tamanyi nti ali bwereere ne mukyala we, naye bwe baamala okwonoona mu maaso ga Katonda nga ne Mukama tannaba kubalaga nti bali bwereere, bo ne batandika okulaba nga bali bwereere kubanga ekibi kikwambula mu nsi ey'omwoyo, ekibi kikwambulamu ekyambalo kyo eky'omwoyo. Era Mukama bwe yali ng'atambula mu nnimiro n'ayita Adamu ko Adamu nti nze neekwese, okwalinga okuyita bwe yagamba nze neekwese, n'amugamba kiki simanyi walidde ku kibala. Ko Adamu kifo eky'okwenenya n'agamba ono omukazi. Omukazi naye olwamugamba gwe mukyala gwe, omukyala n'agamba nze omusota, buli omu yenoonya gwe yeekwasa tewali yeenenya. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. So ekyokulota nga oli bwereere kiraga ekibi ekitannaba kwenenyezebwa ng'ate mukwano gwange kitambulirako ekiswalo kubanga Adamu yawulira nga aswala ne mukazi we ne badduka ne beekweka. Baleeta Mukama yabakolera ekyambalo, alina ekisolo awo kye yasala n'abakolera ekyambalo ekyasooka, era ekyambalo ekyasooka Mukama yakibateekako. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Ekyoto kino ekyokulota nga oli bwereere kitambulirako ekiswalo, kitambulirako obeera nga mukwano gwange tewali bukuumi. Yes, kubanga ekibi kikujja mu maaso ga Katonda, ekibi kikujja mu kubeerawo kwa Mukama. Adamu yali abeera mu Edeni nga eri well protected. Edeni kwe kwali okwolesebwa kwa Mukama eri Adamu, mwalimu buli kintu kyonna, obukuumi bwe, okubeerawo kwa Mukama byonna byali omwo. Naye bwe yakola ekibi Mukama n'amufuumula mu Edeni n'amugobamu n'abagoba mu nnimiro bagende beeyiiye. Mukama yeebazibwe. So ekibi kikugoba mu kubeerawo kwa Mukama. Buli wolota nga oli bwereere manya mukwano gwange you're so vulnerable okubanga attacks eri omubi. Ngaffe abaana ba Katonda ojja noonya video gye nakola bagiyita The Full Armor of God by brother Steven, eyogera bulungi ku kyambalo kyaffe kye tulina okuba nga twambala kye bayita full armor. Ng'omala tulina okwambala sijja bigenda mu nnyo olunaku olwaleero. So bw'oba ng'olota ng'oli bwereere sooka weekebere mukwano gwange, waliwo ekibi ekitannaba kwenenyezebwa. Abamu olina ebibi by'okola eyo mu nkukutu ng'olowooza tewali abimanyi. Abala ebifaananyi by'obuseegu, abeematiza, abanyumya emboozi ez'obugwagwa n'abantu. Oli mulokole naye ng'onyumya emboozi ez'obugwagwa n'abantu abatali balokole, ng'oza Katonda takulaba. Yes, musumba oluusi taliiwo, takulaba. Kati olowooza tewali akola ki, tewali akola ki, okugamba Katonda akulaba. Era ebyo ebirooto by'olota ng'oli bwereere mukwano gwange, wabeerawo ekibi, wabeerawo obutali butuukirivu, ekiba ng'ekibi ekyo tonaba kukyenenya mu maaso ga Katonda. Kati wabeera nga oli bwereere manya mukwano tewali bukuumi. Sawa yonna mubi ayinza okukola ki, okukuswaza, ekiswalo kyandikutuukako. Bwe tulaba mu kitabo ky'okubikkulirwa essula 3 otandika ku linnya olw'16 mpaka ku 18 awo watunnyonnyola bingi ku kirooto kino. Mukama yeebazibwe nnyo. Yesu yagamba kubanga oyo kyatoyokya onyogoka tonyogoka, ndi mwetegefu okukusesema. Wulira bigambo byaddako okwogera eri omuntu ono. Yagamba olw'17 kubanga oyogera nti ndi mugagga era nagaggawadde so siriiko kye neetaaga. Yesu n'agamba so tomanyi nga oli munaku gwe era asaasirwa, era omwavu, omuzibe w'amaaso, era ali obwereere. Ndowooza okawulidde ako, omuzibe w'amaaso ate nga noono omuzibe w'amaaso ali bwereere. Yesu yabyogera mu kitabo ky'okubikkulirwa. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Olw'18 n'agamba bw'ati nkuweera amagezi okuwugula gwe ezaabu eyolongooseddwa mu muliro, olyoke ogaggawale, ne olugoye olweru
n'engoye enjeru olyoke oyambale era ensonyi z'obwereere bwo zireme okulabika, n'eddagala olyoke ery'okusiiga ku maaso gwe olyoke olabe. Banisita kusoma Bayibuli ya Luganda, Mukama yeebazibwe, naye ntiikinga mu Luganda, so kirungi okuba nga soma Luganda, jagenda ntegeera mpola mpola nga ndi musajja Muganda nnyo. Ekyawandiikibwa kino kitulaga ono Yesu gwe yayogera ku kkanisa. Kimanyi ekitabo ky'okubikkulirwa kyaweebwa John, si John the Baptist but John oli the apostle yabeeramu ne Yesu, kyajja mu kitabo form of Revelation, namugamba owandiika buli kyolaba. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. So Yesu yayogerayo ekkanisa, yali ayogera kkanisa emu ku emu ezaali zentataininga Jezeberi, abaali abakola ki, abaali bagendedde mu kwagala nabagadde mu kwagala okwasooka. Kati eno ekkanisa yali enyogoga tenyogoka, eyokya teyokya, ng'etambula mu butuukirivu katono n'eddayo n'eyonoona, naye kugamba ng'eri awo kimunkuluze tetegeerekeka, naye nga n'obwereere eri bwereere. So mukwano gwange, obwereere bukiikirako obutali butuukirivu. Omuntu alota nga ali bwereere abeera lukewarm Christian, abeera mulokole eyekkiriranya, omulokole eyekkiriranya. Waliwo mukwano gwange ekigambo ky'atera okukozesa, Sister Christine agamba nti olya mu lulime ne mu luzise. Tuweereza ne WhatsApp, agamba ng'olya mu lulime ne mu luzise ng'olinga Yuda. Kati omulokole afaanana bw'atyo, ojja kulota ebirooto bwe biti ng'oli bwereere. Buli bw'okola ekibi kikuggyako obukuumi bwo, ne kikwambula. So okulota ekirooto kino ng'oli bwereere kireeta financial problems, osofuna financial problems kubanga obeera prone to attacks. Buli wobeera nga toyambadde kyambalo kyo, Yesu agambye wano nkuwa amagezi, agambye okugula ezaabu eyalongoosebwa mu muliro olyoke ogaggawale, n'engoye enjeru. Kitegeeza olina okuba ng'oyambadde ekyambalo mu nsi ey'omwoyo, either oba oyambadde engoye enjeru, either oba oyambadde engoye za bwakabona, either oba oyambadde ebyambalo by'amagye, bya poliisi, wali ebyambalo bye twambala mu nsi ey'omwoyo. Nakola vidiyo ekwatagana ku ngoye, osobola okugenda mu YouTube channel n'onoonya okuloota ngoye oba engoye oba okuloota engoye. Kitegeeza kinakola bingi, byambalo byonna nabiteeka mu vidiyo ey'emu. Okay, then osobola okunoonyerezaako ne vidiyo eya colors, okulota colors. Kitegeeza Brother Steven nayogera ku byambalo ebyenjawulo ne kala zaabyo kye bitegeeza. So olota oli bwereere, manya mukwano gwange ebizibu bigenda kukutuukako kubanga oli wekka. Manyi bulungi nnyo nti Adamu bwe yayonoona n'ava mu kubeera kwa Mukama n'alaba nga ali ki, bwereere. Now abamu olota ng'oyambaddeko bitundu, ekyo nakyo ngenda kuba nga nkyogerako. Olota ng'oyambaddeko bitundu, kati kisinziira. Bw'oba ng'oyambadde nga tosibye musipi, bwe tuddeyo ku kyambalo kyaffe kiri kye nabagambye the full armor of God, Bayibuli egamba nga twesibye omusipi mu kiwato kyaffe ge mazima. Mukama waffe omulungi yeebazibwe, ge mazima, the belt of truth, omusipi ogw'amazima. Kitegeeza oba oyambadde n'olaba mu kirooto nga toyina musipi, n'okitegeera kuba mu kirooto message ogipasiivinga ng'olaba wadde olina okuba n'omusipi nga toguyina. Mukama baakula ku kyambalo kyekyo mukwano gwange nti toyina ki, mazima. Osobola okulota ng'olaba oyambadde akagoye nga kampi nga tekakutuuka. Nawe ekirooto kino Mukama asobola kikozesa ng'obadde olina ky'omubuuza nkiyingiremu si kiyingiramu, n'akula ng'oyambadde akagoye kampi. Okay, sometimes Mukama Katonda agamba ekyo si kikyo, naye ate osobola okulota ng'oyambadde akagoye kampi nga Mukama Katonda akulaga obutali butuukirivu, ng'alaga ensonyi zo zikola ki, zirabika mukwano gwange. Oyambadde engoye ebyambalo ebitasaana, esijagenda olwayo ndi ku kirooto kya kulota nga oli bwereere. Nawe osobola okulota nga olamba oyambaddeko waggulu blouse. Kirooto kino bangi bakimpeereza era nkizeemu emirundi mingi, ng'oyambadde waggulu blouse, wansi ng'oli mu nnika yokka oba underwear yokka, oluusi nga temuli na kantu nga mwotambula, omukazi omukulu. Mukama yeebazibwe. Ekyo nakyo mukwano gwe kitambulirako nnyo omwoyo gw'okwaka, omwoyo gw'obwenzi, naddala ekyo kyonna ekikuusa ku office eyo, naye nga probably byonna kiba kibi. Mukama yeebazibwe nnyo. Osobola okulota ng'olaba oyambaddeko wansi ng'ate muna amabeere gali bweru, oba oli mu kaleega kokka toyambadde blouse otambula. Kino Mukama Katonda mukwano gwange aba akulaga butali butuukirivu. Weewaawo ne kiri ekya wansi nga toyambadde wansi n'oba osigala butali butuukirivu, naye awo aba ali specific most of the times. Neno waggulu kiri jeno obutali butuukirivu, ng'olaba waggulu toyambadde, kubanga bw'oddayo ku kyambalo kyaffe kiri the full armor of God, Bayibuli egamba
nga twambadde ki mu kifuba the breastplate of righteousness. Mu kifuba mulimu the breastplate of righteousness, kitegeeza mu kifuba twambalamu kyaki kya butuukirivu. Mukama waffe mulungi yeebazibwe. Ayagala okutegeera ekyambalo kino bwe kiri, bw'ona agenda ku video yange oba tofunye chance gendayo, genda osome mu Efeso essula 6 kutandikira ku nnyiriri 10 mpaka ku 18. Ojja kuba ng'ofuna ekyambalo kino, okufuna ka video kajja kuyamba nnyo n'okubikulira obuziba kuba kalimu details nnyingi nnyo so azimalayo. Now okuloota nga tolina ngatto mu bigere, ekyo kiraga tewali magenda, ekyo mukimanyi bulungi nnyo. Ojja fokasinga nnyo ku kirooto ngo oli bwereere. Tugambye nga tolina kya wansi, oluusi osobola okuloota ng'oyambadde sikaati, ogyambadde abantu bakulaba oyambadde naye nga munda temuli mpale, temuli nnika oba underwear. Nakyo tekyo mukwano gwange Mukama baakulaga mundaayo, oluusi abaakulaga mundaayo nti mu butuufu kungulu olabika bulungi naye munda toli bulungi. Oluusi Mukama Katonda baakulagirako oluusi omwoyo gw'obwenzi, stow a thing, omwoyo gw'obwenzi nga butuufu olaba toli muki mu underwear. Tabulako omwoyo gw'obwenzi, omwoyo gw'okwaka, nakyo nakifuna nnyo nga bakimpadde ekirooto ekyo ng'oli tayambadde kapale ka munda. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Nawe bw'obeera mu mbeera efaanana bw'eti, kiki olina okuba ng'okola? Kubanga weenenya, kubanga most of the times ebirooto by'okuloota ng'oli bwereere byetaaga immediate action. Teweetaaga kuddawo kulinda. Bano banneenenya enkya mukwano gwange, si bino ebirooto by'ojja okufuna oddawo otunule butunuzi kubanga oli bwereere. Ate Yesu agambye oli muzibe atalaba. Weetaaga okuba ng'okola ki? Ogula eddagala osiige ku maaso. Noonya Yesu mukwano gwange, kuba kwenenya. Kino ebirooto by'ofuna ne weenoonya maaso ga Katonda, n'ogwa maaso ga Mukama ne weenenya. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Abamu osobola okuloota ng'olaba onaaba, kale nga mutuufu n'abantu bakola ki? Abantu bakulaba wooli bw'onaabira, abantu bakulaba. Nawe ekyoto kino nakyo kitambulako nnyo ekiswalo, kitambulako ennyo ekiswalo. Ate sometimes bw'oba tofaayo oggyemu engoye zonna, omukazi omukulu oli mu kunaaba naye nga mu butuufu olabira ddala abantu bakulaba, obwereere bwo bulabika. Mukama Katonda baakulaga mukwano gwange nti obutali butuukirivu bwo, oluusi ebintu by'okola gw'oyinza okulowooza tewali akulaba naye mu butuufu abantu bikola ki? Birabika oluusi ebibala byo bibi. Kyawukanamuko bw'oba ng'onaaba nga bakulingiza, naye ate bw'oba ng'onaaba mukwano gwange olaba abamu onaabira awo buli bakulaba. Abamu oloota nga oluusi toyambadde na ngoye entuufu, ng'oluusi oyambadde bikutiyakutiya nga byo bikkako mu bantu ng'olaba oswalaswala mukwano gwange, ekyo kibeera kiswalo. Ekirooto kino ekyokuloota ng'oli bwereere si kirooto kirungi nnyo n'akamu, si kirooto kirungi. Ate almost buli muntu yenna yali akirooseeko kubanga ffenna twali twonoonye maaso ga Katonda. Naye mukwano gwange wooningiza Katonda olina ozitwala nga ziri ki? Nga ziri serious. So twewale ekibi kyonna ekiyinza okutuleetera okuba nga tuli bwereere ate ne tubeera vulnerable okuba nga tulumbibwa omulabe Sitaani. Nawe osobola okuloota ng'olaba kyogere ntya ng'abantu in fact ekyokuloota gwe ng'oli bwereere, naye ate osobola okuloota ng'olaba abantu abalala bali bwereere nga gwe obalaba. Tugeze n'olaba omukazi ng'ali bwereere mu kirooto, oluusi akusitamira, oluusi n'akkunamira mu kirooto. Now bw'oba ng'oli musajja, most of the times ekirooto kino kiba kitambulirako omwoyo gw'okwaka. Oyabeera Jezeberi yaba akulumbye akwakise, era ogenda okuzuukuka aba ne mu kirooto ekyo oluusi oyinza okufunamu feeling z'okwaka nga olabye ebifaananyi oluusi mu kirooto ng'olabye maybe olina w'okyadde oba gwe kennyini kusimye mu kirooto ng'olabye ebifaananyi by'obuseegu. And most of the times Mukama Katonda bakuwoninga direct. Bw'oba oloota ebirooto nga bino oluusi sometimes obeeramu n'okwaka, oba oluusi mulabe Sitaani asobola okukozesa nkiyite ntya, endagaano ezikyaliwo okulaba nga akusigamu ensigo ey'okwaka, era ebisa ebisinga ozuukuka okola ki? Oyaka. Ate omulabe Sitaani oluusi akozesa nnyo abantu be wayagalako, be weegattako nabo nga mu kyoto bw'oloota nga bakkunamira, oluusi nga bakusitamira. Mukama yeebazibwe nnyo. So ekirooto kino ekyokuloota ng'oli bwereere, kirooto kiri so sensitive naye nga kikwetera okuba nga gwe ng'omwana wa Katonda obeera so exposed eri omulabe Sitaani, obeera vulnerable
okubanga sitaani akulumba kubanga obeera oli wekka. So ekyo kyolaba n'oddaawo mu kulatta. Nawe ng'ogyeko obutali butuukirivu ng'oli munafu waliwo omuntu abeerawo nga mutuufu munafu, tasaba, tanoonya Katonda. So mukwano gwange bw'obanga oli munafu era sitira osobola ofuna ekirooto kye kimu nga Mukama Katonda kyagezaako okulaga nti tolina bukuumi. Nga bagamba ekirooto kino kisignifyinga okubeera nga mukwano gwange oli wekka, tolina bukuumi bwa Katonda, oli awo kye tuyita omuntu ali vulnerable. Omuntu ali vulnerable ye muntu asobola okulumbibwa, yo spiritually weak. Omukono gwa Katonda oba obukuumi bwa Katonda tebuli ku bulamu bwo. Presence ya Katonda teriiwo olw'ensonga nti toginoonyeza. Presence ya Katonda yakunoonya bunoonya, tejja by default. Okay? So Mukama Katonda agamba nti ekiswalo sawa yonna kigenda kujja kubanga oli bwereere. Oluusi ogenda kufuna obuzibu mu maka go, oluusi mu bizinesi yo olw'okubanga oli ki bwereere. Omulaba agenda kukulumba akukube. Frustration egenda kujja mu bulamu bwo. So oluusi ofuna financial setbacks olw'okubanga oli bwereere, toyambadde kyambalo kyo ekyobwa Katonda kyolina okubanga oyambala. So ki kyolina okubanga okola mbeera efaanana bw'eti obulamu bwo bwe Yesu obanga tonaba kulokoka mukwano gwange lokoka. Embeera efaanana bw'eti vulnerability efaanana bw'eti tojja kukisobola, lokoka obulamu bwo bw'eri Yesu. Ekyokubiri weenenye gwa maaso ga Katonda weenenye. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Yokaana ekisooka essuula 9 that if we confess our sins is faithful and just to forgive us and to purify us from all, not some but all our unrighteousness. Ndi bwe tweenenya ye mwesigwa okutusonyiwa n'okutunaaza okuva mu ki obutali butuukirivu bwaffe bwonna. Bwe weenenya manya nti Mukama Katonda akusonyiye. Kasita weenenya n'omutima gwo gwonna Katonda asonyiwa. Ate n'okwerabira neerabira agamba ng'ensozi bwe ziri wala n'amayanja bwe gali wala, eyo gy'agenda okukasuka obutali butuukirivu bwaffe. Era n'atukakasa n'agamba I will remember your sins no more. Sirijjukira butali butuukirivu bwammwe. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Osobola n'okusoma Isaaya essuula 61 olunyiriri olw'omusanvu. Bayibuli egamba instead of your shame you will receive a double portion. Instead of your disgrace you will rejoice in your inheritance, and so you will inherit a double portion in your land, and everlasting joy will be yours. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Isaaya essuula 61 olunyiriri olw'omusanvu. Bayibuli bw'etyo begambye nti mu kifo ky'ekiswalo mukwano gwange ogenda kufunamu ddabo. Olaba Katonda waffe bw'agaba ekiralo. Mu kifo ky'ekiswalo ky'obadde ogenda okufuna, you're going to receive a double portion. Instead of what? Disgrace, ogenda kufuna inheritance. Ogenda kufuna obusika. You're going to inherit a double portion. So gwe azeeri Katonda, gwe eyeenenyeza, Mukama Katonda agenda kukusaasira. Twala amagezi Yesu ge yakuwa, va mu butali butuukirivu, va mu kibi. Ekibi kijja kukumalawo mukwano gwange. Ekyo ky'ozannya nakyo. Setaani gw'ozannya naye setaani talina mukwano. Akulinako ennugu, takwagala. Watwala ekifo kye eky'okusinza Katonda, yali musinzi omukulu. Kati nno takwagala nga nako yadde akuwalana. So gwenda okuzannya naye ajja kukulya. So ekintu kyonna ekibadde kitwala ekyambalo kyo kizikirire mu linnya erya Yesu. Ekibadde kikwambula mu nsi ey'omwo ekitwala ekyambalo kyo n'oluzinga ekyambalo kyo buli kaseera n'obeera nga toyambadde, kijja kweta okuluzinga emirimu, kijja kweta okuluzinga ebintu bingi. So tukuume ebyambalo byaffe ebyeru bye byatuweebwa, tuleme okubeera nga tuli bwereere. Bw'obanga tolina ky'otegedde mu byonna bye njogedde nga tokifunye, teeka mu comment section ekirooto kyo, engeri gye walootamu ng'oli bwereere, then tujja kuba nga tukuddamu mukwano gwange ekisa kya Katonda. Mukama yeebazibwe nnyo. Teeka ekirooto kyo mu comment tulabe. Bw'obanga oli mpya, eno bagiyita Chosen Generation, subscribing okonekkade, ojja batumisinga videos etteeka almost buli lunaku eziyigiriza. Bw'obanga oze ku channel eno mukwano gwange ekyosookerako okuba nkulikinga obubaka bwaffe buno oba ng'obwagadde. Yes, bw'obanga oyagadde message gilikinge esobole okuba nga ekola ki? Etambula. Mukama yeebazibwe. Kale mikwano kamberekereze, tujja batukomawo mu video eddako mu linnya erya Yesu. Mbeere bulungi, mweraba.